Mbeerenzi bwe yolekedde abalimi bano bagiroopedde Minisita Mbezo w'ebyobuwozi by'ensimbi Kyeyuna Luna Kasolo bw'abadde alambula abalimi ab'enjawulo mu nteekateeka y'okulonda omulimi anywedde mu bannankendo gye yagunjizzaawo mu bitundu by'ekyannamukaaka n'ekyesiiga ng'omu ku kaweefube w'okutumbula ebyobulimi Alan Ssekamatta okuva ekyannamukaaka ategeezezza nti ekirwadde kino eky'ekikata kibafiirizza bya nsusso. Kati ate nga tufiirizibwa nnyo tuwemwayi yaffe tuba tukitaddemu ssente zaffe nnyingi tuba tutaddemu ebigimusa byaffe mwetuziteekako obusa n'ogulayo kaani NPK n'ogattako olusaba ne bateekako obukuta bw'enkoko ate bino bino biraba nga bya bbeeyi. Ekikaata kifiiriza olw'okuba emmwanyi zivaako nga tezinnakula. Zivaako nga tezinnakula n'eziika wansi. Banera bategeezezza nti bonga abalimi basobola bulungi okwetuusaako ebigimusa kyokka ebicupuli ebiri ku katale bibabuzizzaako obwekyusizo kwe kusaba gavumenti ebeeko n'ekyekolawo. Tife ng'abalimi tusobola okwegulira ebigimusa singa gavumenti etuyambako ebicupuli by'ebigimusa nebiba nga tebijja ku katale nga tulina ebigimusa eby'omutindo. Wadde guli gutya abalimi bagamba nti tebeevuma mulimu guno kubanga bingi bye batuusekera basobodde okweggya mu bwavu. Akubiriza abavubuka mulime okusobola okufuna emmere y'okulya n'okuteekako mu nsawo. Muno bwe nzigyamu ssente nga nzingiza ekibuga nga neegulirayo kapoloti nga nkazimba nga ntegekera obukadde bwange era amayumba nga ziri mu ttawuni gakola ki gawera. Denis Ssebinojja atwala ebyobulimi mu disitulikiti y'e Masaka alambuludde ku kiviirako ekirwadde ky'ekikaata okwegirisa ng'ekigotta entula. Tuba ofuutiika emmwanyi akawuka kano akali tubadde bw'ekikaata kesalimbira nnyo mu nnimiro eyo. Ekyokubiri kati tulinawo ebika by'emmwanyi ebipya nga kituuza kuva ku nnamba emu paka ku nnamba 14 ebika bino gavumenti byegezaako okudivelopinga bigumye obukadde bw'ekikaata. Ekyokusatu engeri emmwanyi gyebala ennyo tukubeeza nnyo abalimi nti okuliisa ennimiro zaabwe basobola okuliisa ennimiro mu ngeri nnyo basobola ku bigimusa ebizungu oba ne bannakavundira oba ne ku busa. Ssebinojja asabye abalimi okwewala okukozesa n'okugula ebigimusa nga tebasoose kwebuuza ku balimisa. Beebuuze nnyo ku balimisa wano nti ekigimusa kiki yandikozesezza okufuna amakungula amalungi n'ate n'ekyokubiri yandikiggyewa. Nze ndowooza n'okuba enkalejingo kukuuma omutindo pointi nkulu nnyo. So emiwendo gyaffe tujja kwenkalejinga abantu bo bennyininyini okukuuma omutindo. Bwe tunaaba tukuuma omutindo emmwanyi yaffe egenda kukompitinga ku katale k'ensi yonna. Kubanga oledde Katonda yatuwa. Minisita Kasolo mu kaweefube w'okutumbula ebyobulimi n'obulunzi alambudde abalimi abasoba mu 5 era Gira Disendagire yanywedde mu bannankendo n'awangula tukutuku empya n'abalala ne bagoberera. Ronald Kitanda ne Betty Namawanda BBS Terefayina agesigika.